Ange. Banabusiro mwenna. No Buganda bonna. Sinze nalibadde omutuufu okwogera amawulire gano, naye nange ansiŋŋaanye wano. Kitalo nnyo eky'okuviibwako maama waffe, muganda waffe, mwami wa Ssaabasajja Kabaka ow'essaza Kyaddondo era Kago. Mawule gansanze wano, naye kibi nnyo. Kibi nnyo. Gutusinze nnyo IBN. Saasidde nnyo Katikkiro waffe. Saasidde nnyo Obuganda bwonna. Saasira nnyo Baganda baffe bwenna mwenna b'amasaza. Saasira nnyo Bannakyaddondwa. Saasira nnyo Ssaabasajja Kabaka. Gutusinze nnyo. Gutusingidde ddala. Sabe Mukama Katonda, omwoyo gwagula muzikisa.